omwami omuwala sikyama omwana n'omutuma okuva ku majja saawa ziizino ziweze 7 tasobola nti kanzireyo maama mugambe oba bamuwadde sente n'azireeta oba tebazimuwadde naye kati tugenda kulya ki nafumbye emmere eri ku kyoto kyokka tekulimpa n'omutuma kakome wanda omwana ono alabika atandise kummanyira gwe nnyabo okuva obwedda we nakutumye obukola ki mukulu abantu babaddeyo bangi ngate waliwo abanso era gye nkutumye wabeera abantu abangi waki tebabeerako ewala omukyala namaze mukubira simu naŋŋamba tuma omwana ajje muwa akasenteko kyokka oŋŋamba mu abantu bangi ate tamanyi nti ogenda kugi emmere nagifumbye dda yayidde dda obusente obwo bwe nakutumye w'omukyala w'ekyalaani bwe bwabadde obw'oggula enva toŋŋamba nti obwedda oli mu bibyo mwana gwe tova mu balenzi gwe mama obwedda ndi eri engulu gye wabadde ontumye kati maama kankugambe tondaba obutini n'obumpi n'olowooza nti nno sitegeera abo bagenza okulaba ng'olabikako bw'otyo bulungi n'obunene n'akabina n'okateekako nze nkulabiridde okutuukaawo ebadde ssente yange eyo figa gy'olowooza nti ofunye tolowooza nti gw'osoose ogifuna naffe twaziyinako naye olw'okuba nti nno we tukula tukyuka nze nalina figa ng'esinga n'eyiyo mwana wange kati abo abakulimbalimba mu kkubo mbw'okyameeno bakuwaana obulungi sirowooza nti kina gye kikutwala bagenda kukwagalako bakulekaawo badde eri gye wabadde wantumye ku kyalaani naye okuva ku makya nnyabo sirina we naakyamye maama sirina ngenze bugenzeeyo ewakyalaani gye wantumye naye otambulirawo bbanga ki kaakati nkolera ekintu kimu kyuka oddeyo gy'ova obwedda gy'oli mu basajja bo owulidde ebyokusonyiwa olabika onnyooma bunyoomi abo bonna abakulanga onyiridde bakulabidde ku nze olwayo teri wadde kyamisana ky'ogenda kulya tojja gikombako tambula onviire mama nsaba kunsonyiwa tambula oddeyo gy'ova eyange tojja giyingira leero mama naawe nsaba kunsonyiwa oti genda omalirize byobadde tonnaba kumaliriza mama nsonyiwa saagala kunkuulako waye wanyiizizza dda tambula ogende gy'ova mama kaakati onaawozeeyo otambudde kubanga nkukiinyeeko nti ddayo gy'ova ekitegeeza olina by'otaamaliriza badde ngenze eri wa ankongulu mugambe nti maama ngobye mukusooka nga tewagenzeeyo ekitegeeza olinayo omupango badde ngenze eri wa ovuddeyo tebiwedde kati kyekikuzzaayo kati mbadde nga namugamba nti maama ngobye era ko nkyakugoba nnyo kasita tokyusa mpisa zeezo yingire naye ekyemisana togenda kikombako n'omulundi nogu ogenda gisiiba enjala ate ogisula emyozo okuba kukawo byawo bundi byakusinika manyi buli omu alina obuzibu bwayitamu kakati omanyi nampijja galawo nawe sirusiba kinyonyi era te omuliri bagenda kubbamu biri awo ebyo si bintu kakati omanyi nampijja ebintu byange byonna amaze obipanga bulungi nnyo buli kimu we kibeera kakati awo tuddeyo mutiwa mu ddwaliro naye nze bannayima mu nsobera kati nsonga ki etuzza ku ddwaliro nze ekyabadde kindeese kutegeka we tunadda okiraba kuba mu ddwaliro tusaawa yonna bagenda otugoba nga mmanyi we tugenda okudda okiraba naye kyaddala mama nze nkubuulire nakoowa ebintu by'okwesiba ku bantu okimanyi bulungi nnyo mu ddwaliro buli muntu yatukoowa tewali akyayagala tutunulako twesibayo bwesibi naye mama ekituufu okimanyi gwe mama kati olowooza nze nyumirwa nnyo okubanga buli muntu ajja tuteekako emimwa nti beebo abalwa mu ddwaliro tebagala va mu ddwaliro beebo nze sisobola kubeera wantu we batanjagala naye ze simanyi mama kyonoonyaayo nampijja wali nfunawo akasente mama kyo kituufu nkimanyi tufunayo akasente era sinakigaana naye kigendako maddi paka ddi mama kati kyogamba nze binyumira okubeera nga buli musawo ajja n'akuboggolera binsanyusa gweoli mwana muto kakati ngaekyo kiveeko nampijja kati ekirala kyenkugamba bwe tuba tugenda tuyiteko wali mu kaduuka njagala kuyitako awo mu katawuni nfunewo akafo kakati awo nze nyinamu obusente bwange obutonotono bunaatandika bwe tuba tugenda we mampita mama ekyaddala ekyekifo kirungi era oteeseza bulungi naye ekyamazima mama tetwandizeeyo ku ddwaliro nze ekyaddala wantama wankeeta wantuuka naye mama ze simanyi lwaki gwe tosobola kitegeera nti omuntu tolina kwesiba ku bantu tolina kwesiba ku batakwagala abantu baloga naye
naye Solomon ekyanjagaza sikimanyi. Solomon aloze nze. Luli agenda kundoga musujja n'ensirika n'engwejjanjaba ne guwona. Kati wuuna ndoze mutwe. Omutwe ne gukutujja mu maaso ne guvaawo kati nguwulirira mu mukono. Naye nno nange sijja kutuula. Ate aswadde sijja kufa. Era kati leero olufunamu olungu bangu. Waakiri naamunoonyeza eri mu kutula amagulu nga takyatambula. Ate anaddamu okuntambulira. Bannange abantu tebasaasira. Teyandibadde Solomon. Naabanga nsindikira buli ndwadde enzungu buli ssaawa. Ku bantu bonna nalaba kuloganze. Mama nkomyewo naye eddagala tebalimpadde. Omusawo akumye eddagala. Kati musawo akummidde ky'eddagala. Alikumma yagenda odyemirira. Angambye ne oli wagendayo ng'oli mulwadde nnyo. N'akujjanjaba n'akuwa eddagala lye naye wawona tewamulabawo n'omusasula tewamusasula. Lyo lyagamba okumusasula lyamponya. Lyamponyaako wano. Mbadde muyambye na buyambi omuwa chance endala. Ndaba oba nnyongerayo eddala bwe limponyawo ne musasula. Eddagala lye lyammanja sente lyagaana okumponya. Esobola kusasulira ebyo biddagala oba babirondawa. Era nankomekereza njiyiza magezi malala. Agambye yakoowa ebintu by'amabanja. Tinera oba oli mulwadde nnyo ng'oli bubi nnyo. Genda mu ddwaliro lya gavumenti be bagaba eddagala ly'obwereere. Alowooza tugenda ogenda ewuwe nga aga gavumenti etumanyi gye gali. Oba abinnyimya alekeeyo. Agambye yakoowa abantu abeewola nga tebasasula. Kati eddagala litereka mu malwaliro yagenda oddyemirira ye munnaffe mulamu. Ate abagatunda balwala. Kati ate n'okugattako ddituma tamanyi. Nze wano natandise kubeerawo ggulo. Nyinza osenguka n'obwo obusente bw'obutono bwe butyo. Dr. Eva najja n'akuboggolera musawo Ben najja n'akugamba lwaki wawona dda kyekikosibya mu ddwaliro kiki buli omu n'ayogera kino n'ayogera kiri ne batuteekako emimwa. Olaba nti Omuganda yalugera nti totta kibe nga tonnaba kikenenula ndusu. Kaakati nze kisobola kwegoba mu ddwaliro nga dokita tannaba kungoba mu ddwaliro. Okitegeera kati tugira tubeera mu ddwaliro awo mpaka lwe banaatugoba tusooke tukomewo tuke. Already baatukoowa kati nze mama nawo nsobedde nze saagala kuddayo. Nze oba gwogenda nzondeke wano. Nze sina kyenkyanoonya. Tugenda ffenna. Wabula kati mama mmaze okiraba. Kakoza si kyamunenya. Si kyamunenya mbeera ze na nneeyisa ze kuba kati mwenna mwafaanagana. Mbeera yakwesiba ku bantu, mbeera yakusabiriza gwe buli kaseera olowooleza mu kkuwa abanajja batuwe. Akakatono k'olina ke tuba tutandikirako tweyiye. Kati nampi jonna totandise naawe ate kunnangira. Mama si kulangira byenjogera ge mazima weesiba ku bantu. Kati era oyagala oddeyo bamale tusenza luti nti mugende ng'olwedde okimanyi baatukoowa. Ati tetusobola kwegoba ffekka naapijja kyenkugamba kiwulirize mwana wange. Tetusobola kwegoba nga ye tatugobye tulinde bamale otugoba tusooke tuveeyo bulungi kati tunayegoba nga ate ye tatugobye. Nze mama naawe ntama. Nze nabikoowa nze jangu kwe tugende itawo. Mama toli mama wange nze era sandigenze naye mama akankubuulire wetunaagenda ne tumala ne tukomawo omulundi ogunaddako wonaaboddayo sijja kuddayo naawe ojja kuddayo wekka nange nze nsigale wano. Kakati mamako okugenda tugenda. Era ekifo tugenda kinoonya naye tugenda kukolerawo omulimu ki? Tugenda siikirawo kabalagala tusiikirewo muwogo okiraba ekyo kyonna mirimu oba ku nku oba ku manda naye nga gw'osiika nze bwe nkwata ssente. Naye mama era singa tobadde mama sandikuwerekeza. Anti era aze maama we era olina kugendera ku bigambo byange bye nkugamba ate maama we oyinza omugamba n'omunyooma. Oba aligaanidde yamanyi. Sirina ssente ze ŋŋenda ttoola kuteeka mu ddagala. Ssente zange ze nnina za kulya sizirina. Naye kale nabo balikiraba anti beefuula mbubbo baganga tebalwala naye luli muluma aliruwulira oba amanyi lino eddogo lya Solomon bwe liruma. Naye bannaye Solomon ndoze n'atuuka n'okuloga obwongo bw'abasawo bannyima eddagala. Naye kale ogenda kwambuka eri ku lusozi onogeyo bimakaayi ebbombo byonna n'ebiruluuzo oleete engatte gatto ntokoseze nnyweko. Ali nebyo ebintu bye byatuwonyanga edda.
bano tubayamba buyambi n'obbagulako ebitagala byabwe. Genda onoge ebyo. Ne mama eyo nga wala nnyo. Wala ki nga we wali ekigenda okumponya? Nga bw'oba ogenda otyaba enku ogendayo. Kati nze okunkimira eddagala Nakasolya nakyo kikulema. Oba nawe toyagala mpone? Nedda. Kati lwaki owoza mbuwala nga bulijjo gy'ogenda n'otyaba n'enku? Mama wenvayo ng'obutunda bombunywa? Nakasolya ombeeredde ki? Kati nawe weegasse ku baloga abandoga. Kwegamba toyagalira ddala mpone. Onyumirwa nnyo ng'ondaba mwene embeera. Nedda mama. Nga lwaki onywera akatunda kange? Akatunda nange kennywaddeko olw'obulwadde. Gwolaba bano bwemba omulamu nkanywa. Nviira katunda Nakasolya. Obutunda bunywebwa balwadde bokka kati gw'olwaddewa. Nakasolya olwaddewa. Teeka wali ekicupa kyange bw'okomawo nnyongereremu ne ku mazzi. Bweyongereko obungi teeka wali. Genda oleete eddagala. Kale. Ate luno lwo luluma. Bannange. Ono Solomon aloga. Solomon ndoze olumbe luno. Kale singa yanzirizza omusujja gwaluli. Wagwo gwannuma gunde kale kamu. Kati kale gwe kola. Nze kambeere wano ku ndiri oyoole. Akasatiro basatira